It is the final channel be in the know. Bebe kuru, eranga we chabade chisubirwa. Kuwa onako radio na kuteledeye chuandiko cha Bobi Wine. Ni kutemera temera, nganyo nyola kuwa imbi, wachi mulinge nkoko ya stallion ni amanya kebyo ya. Oluzungu wabade luitirifu nyo. Bwatyo Mr. Bebe kuru na ya somie molwe na alutegera. Na ena akwata echiwandiko na wandika. Na kama mbwa wa imbi abo. Mbote balimu mane ekonome. Ngamba na ye musajja mukuru. Mane ekonome ojitegera obato jitegera. Bebe kuru ya gamba. Abayimbi banobo na abasisinka na General Sally. Tebasisinka na General Sally. Basisinka na Chiamani. Oba director. Oba achisata. Ya kudari nyane. Director. Operation Wealth Creation ni. Nechinzi jukiza omukuru ono. Ya gamba anga. Polisi. Tekuba Bobi Wine. Ekuba Kyagulanyi. Kyagulanyi abagenze ku stage. Yenga agamba. Waliyo Kyagulanyi. Waliyo ne Bobi Wine. Era zemu wano na agamba. Oli General Sale. Ye wa amaje. Wana abayimbi. Bawa sisinkanye director Wealth Creation ni. Abayingize mu money economy. Wano nanga. Ningamba ndabika nza atamanyi luzungu. Simanyi kufembi atamanyi luzungu. Na ye ngezeza akonyo okusomeza kuda final channel. Ngezeza akonyo okusomeza oluzungu lwakuba. Nzi monsomeza yo katono. Nekati mumbulire. Omukuru ono wagamba nti abayimbi tebali mu money economy. Aba tegeza ki. Oba wa sente okuda mu money economy. Ekadawikisi. Na ikanza atate gede. Akazungu kankute inasha. Nikantu wala prosesi. Kankute naivu. Nikantu wala prosesi by prosesi. Akazungu ka Bebe Cool. Era. Timu ya Bebe Cool. Neta niko kujia ifana njibia Bobi Wine. Ebisera biri. We alinga Rastaman. Nga kubo muziki gwe. Nga sinkana ne General Sale. Nga sinkana ne Kaihura. Nga sinkana. Nebagama munaye. Beu njiza dara Chifu Bega. Okubele da daranga. Yeta yagala balala basabeko. Mbu yeta yagala balala basabeko. Mbu era echanyiziza Bobi Wine. Kwe kubera anti monne kamilioni. Na yeya sobodo kutuka ke wa jenero. Anna. Yabi into bizivu sutraka yandi vade ya kulire Kampala wano. Na osanga aninga ya kulire Kampala wano. Into bizivu. Simanyi. Omukuru Bebe Cool ebintu yabitegedde atya. Kale katugambe nti Bobi Wine yali Chief Bega. Bobi Wine yalina project jalwanyisa ebiseera ebyo. Jukira kuvada Bobi Wine yeye yita president. His Excellency the Ghetto President. Bobi Wine mu biseera ebyo yali ayambako polisi kukendeza biragalalagala mu baana ba ghetto. Era sente ze yazikola atyo. Kuba abaana ba ghetto bonna. Batu nuliranga Bobi Wine nga wakabi nga bagamba. Olaba ono wakabi. Arabika kumuti anywako. Katunyo muti tubenga ye. Ya ino gendo baso mesanti siku nyawu nyu muti. Wali ona abanyo muti nga magezi temuli. Siku nyawu nyu muti. So ze project yezo. Atene mamu jukira nebya malaria. Bobi Wine ze musajja mugezi. Ayimbe ebintu bye. Music wenga asensitizing abantu. So government. Nera ifugadi mujukirao obulamu. So Bobi Wine azako la project. Nga government ye mweta ago mukozesa. Ye okubera nga yali muyimbi. Nga go walio imba kusi kusi. Katugo wa imbi na kusi kusi. Abachara beyambula. Walio ya gana government. Kutuare osomesewa maraya. Walio ya gana government kutuare wa mwebye visera. Katugambe kale Bobi Wine walio ya imbi langa. Okuna abachibe birungi obutonde bichi. Gwalio ya gana government. Ebisere ebi. Kwa ata imbia kusi kusi. Kusi kusi. Mutuare mba malaya. Mutuare mba ize makerere. Aba igirizo kuyimba kusi kusi. Katera sita. Mbatofa rasta walichari wange. Na nangi ebyaddala. Ebyaddala. Walichari wange. Zensiva ngamba abantu wano. Esimu ya Bebe Cool. Mwerimu simu yangi. Isimu ya Bobi Wine terimu. Na yebi kura ya Bobi Wine. Mwerimu mutuwe gwangi. Ebi ya Bebe Cool terimu mutuwe gwangi. Kati waga ambazat nero.
zanera gwe nawe waimba wano bogoya eh wanda wakonga ngenda mu government ojisa woku igiriza abano kubembi ah tati bobi waini wabaya yime ebintu bye ebisere eyo nga government emwetaga yamala natukayo na amanya omanyi wagamba omwana w'omukyalo tayinza kabira chocolate aye kabira golu lya abategedde bobi waini yasinka na abasajja bana yategeera obulamu bwe balimu n'agamba kati yesawa ey'okulema okumpanga ku buswazi kaŋŋende mbugabe kaŋŋende mbe nga nze neegabulira kwe kuyingira ebyobufuzi naye yajja ayimba sensitization music oyo emyaka mingi 15 n'omusobyo ng'ayimba ebyo bintu ebiseera ebyo tebaamulabanga omubi kuba yali tavuganya mu kyabufuzi lwaki essaawa eno w'ayimba ebintu ebyo balabanga bibi nnyo ng'ate wali byalinga bikola ki bibasanyusa so bebe kulu oyinza okuba omutuufu naye era oyinza okuba omukyamu mu ndowooza ya bebe kulu agamba bulijjo abayimbi babadde basaba ebintu bino ne bagendayo nga Bobi Wine tayogera naye mbukyamulumye nnyo Kamiliyoni ogende wa General Sale ng'ate abadde computer tawe mu music emyaka mingi mbukwe kuwandika ebbaluwa empanvu we Kamiliyoni legend mu music Kituufu. Musicali Kamiliyoni legend. Na ye, sisubira nti waliyo sente Kamiliyoni zainzo kufuna munseno. Nezizi mbya Bobi Wine omutima. Teziliyo. Kubanga waliwo kye bagamba nti ebitaala byakuta. Bobi Wine tukirize. Ebitaala byamuta. Aina we yayimba n'agamba nti abango bambala baba kongoja. Mu butuufu ogendo kuwa kubuswazi kuba kukongoja. We kuba kuvutuka misinde. Abango babo bakongoja. So, sisubira yonti no. Kamiliyoni. Ogende wa General Sale. Chanyi ziza Bobi Wine. Bobi Wine chadageza kola ganti. Ye, uyalaga intention zize ezo kugena mbio ufuzi. Ya stok pingi kwa okuyimba. Nganese njigomo kambwe tanaja. Ilava imbi abamu. Omuline bebe kulu. Bone basa idinga ne government. Ilate baro izinga angako. Na complaint wa dentumuna yo musajja olina yeta go kuyimba kubate mwe yali ajja kawogo okitegeera so nayo mulimu gwe gwali gustoping dwe banga deni ne baleta amateeka agakoma mu biru ngirago nogalaba ganyigiriza omuyimbi yenna atalina ndowooza ya government oba alabikanga awakanya government ne waba ajiwabula so ndowooza mutima ogwo Bobi Wine mwe andikide baluwa nga agamba banayi Nzo webankola kino mwenna mwasirika. Naye bana abantu babakola ng'enkoko gye bamanyaako ebyoya ne bamala ne bagikasukira kasooli n'erya. Okitegeera enkoko w'ogikwata n'ogimanyaako ebyoya ejja kudduka. W'okwata ebinyeebwa n'obikasuka ku bigere byo ejja kudda ebirye. Kye yabadde agamba nti wadde embeera eri bw'etyo ebanyigiriza. Muli ng'enkoko emmanya y'ebyoya. Kati muzeyo kuba muulideyo obuswazi. Naye ogenda komadi okusabiriza. Bebe kulu n'agamba omukulu Bobi Wine yali mu parliament. Ebanga dene myaka 3. Teyayeta yo wadde minority biru eyogera ku music industry. Bobi Wine siye muyimbi asose mu parliament. Owa munakatemba asose mu parliament. Banji bali baagenda yodda abayita mu art. Naye art industry no. Tukirize government ebadde tejitwala nga eri serious nonta anti Bobi Wine aze kati kwe kulaba anti anti industry yo erina amanyi lwa Bobi Wine chovola bakati eri ku front yefuna sente ba promoter bani basoka ne batakitunuliranga industry ne bakitunuliranga leisure atenga munsezi kulakulanye teri yo muntu mogagga kusinga wa leisure kobe dokita kobani munsi ekulakulanye omuntu wa leisure ya abasinga sente abantu ebalitegeera nti leisure kye kintu ekimu ekisinga okusasula sente then bajja kutwala art business ng'ekintu ekitegeerekeka naye ndoza bagenda bakitegeera mpola mpola bebe kulu omuntu okubeera mu art industry kitegeeza rada ali mu money economy simanyike wa wadotegeza osobola okuddamu n'owandiika n'onyonyola
Ubera waliwe wandika kuchimuni ze makerere. Newe wunyanti ya chizimbe Ivory Tower iliko chimuni. Tebanga chimuni yeyo yavamo mulilo negoche chizimbe. So, oja kudamotu nyonyoleko. Negwari yeyo, njagala ompendo woza yo kumukulu bebe kuru. Kuchi, kuresponsi jawade Bobby Wine kunsongeno. Kufanzi, bine myo kutegera. Sibitegere dedala, ndabi dedala, bino bichari mbifu za kuyimba. Atenga wali kupeji za anja ulo nyo. Front page ne back page tebiku ataganye. Kuda final channel kuchari, ama yu gana kutusi wako Dreamline Pictures 256, waka flubo kube bifana nyi. Wamune K Garden Grove College Budo. Esomerejo lidowoze koloko downinge wedenge vyonso mabizemu. Go in air to the P7. Osobolo gena nojo ininga S1 kusomerejo. Gevienso mabizemu. It is a final channel. Be in the know. I'm Zanello. I'm out.